tenesigana tuwana Bulange Mengo Katikkiro agenda kwogera n'abamawulire ku nsonga zikwata ku Buganda ez'enjawulo. Ekitiibwa kkooti Nakati ow'ebyenjigiriza n'obulamu ensonga za Mufumbisi Nnaabagereka, Ekitiibwa Joseph Kawuki wa gavumenti ez'ebitundu n'Ekitiibwa Noah Kiyimba ow'olukiiko ne Kabineti n'ebiri mu ofiisi ya Katikkiro, bassebo ne bannyabo bannamawulire, ekineesezo olwaleero ssaawa 6:40 ez'omutumbi Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri akomyewo mu nsi ye ng'ava mu nsi y'e Namibia gy'abadde okumala emyezi 3. Ssaabasajja Kabaka okugenda e Namibia yasooka kugenda Bugirimaani. Abasawo b'eyo be baasemba Omutanda agende e Namibia mu kifo ekyekusifu asobole okuwummulako ng'abasawo ab'e Bugirimaani n'aba Namibia balondoola obujjanjabi bwe. Mu kubeera e Namibia, abasawo baayagala Sseggwanga aleme okukola mirimu wadde okutaataaganyizibwa, kubanga okuwummulira ew'ekusifu emu ku ngeri ezaali zimusobozesa okusuuka. Nga 6 Apuli nga tweteekerateekera emisinde mu bunabyalo egy'amazaalibwa g'Omuteregga, nategeeza okugamba nti Cuucu yali atusindikidde n'alinnya Lubuga Agnes Nabaluga olw'okuba yali afulumya eggwanga nga 21 Maachi 2024 ku nsonga z'obujjanjabi. Mu kujaguza amazaalibwa ga kitaffe ag'emyaka 69 nga tuli mu kkanisa y'Abadiventi Najjanankumbi nga 13 Apuli 2024 nategeeza okugamba nti nnyinimu yali taliiwo ng'atajjanjabibwa. Ekyambeera okubanga ali bweru era naddamu okukitegeeza okuganda nga 6 Mei 2024 nga njogera ku mbeera nga bweri mu Bwakabaka. Ate era mu lukiiko omwasomera embalirira y'Obwakabaka nga 24 June 2024 ensonga eyo era nagiddamu. Omulangira Kiweerwa Crispin Jjunju bwe yali mu America ku mirimu gya Kabaka Foundation e Los Angeles nga 27 Apuli 2024, e Michigan nga 4 Mei, ate ne Toronto mu Canada 11 Mei. Yonna gye yagenda nga Magulu Nnyonda amutumye yategeeza abaaliyo naye naffe ffenna nti Ssebuufu Bwangu gy'ali mulamu naye akyekebejjebwa abasawo. Omulangira David Kintu Wasajja naye yayogera kubona ab'amawulire n'ababuulira ebifa ku kalema ka Nsinjo. Ate 18 June 2024 twafulumya ekiwandiiko ekyaliko omukono gw'omukubiriza w'olukiiko lw'abataka Omutaka Namwamu Gaston Kizito Mutumba ogw'Omulangira Kintu Wasajja olw'olulyo olulangira, ate n'ogwange ne tubategeeza nti amawulire amatongole agakwata ku Mufumbyagganda gafulumizibwa Katikkiro oba Minisita wa Kabaka ow'amawulire, ate n'abo beede baabaasiimye okugafulumya ng'ab'omusaayi gwe. Ebiwandiiko bino byonna n'amawulire agafulumiziddwa gabadde galuubirira okuwa Obuganda amawulire amatuufu agakwata ku Ssemunywa. Ensonga ezikwata ku Kabaka oba omuntu omulala yenna ez'obuntu ng'obulamu tezibeera nga mbaga. Embaga ebeera mu kidaala era buli asanga yanyumya ku ndabika y'omugole. Ensonga z'obulamu tizimagagalalasibwa era omusawo tasobola kwogera ku mulwadde we eri muntu yenna okuggyako nga bwajjanjaba yayagadde abeeko bwagamba. Ffenna tumanyi nti Namunswa wa njawulo ffenna, naye era abeerako eddembe ery'omuntu mu nsonga ezo ezikwata ku bulamu bwe. Okuva edda lyonna ensonga z'obulamu bwa Bukaajumbe tezaabeeranga za kwanamya, era abamu mumanyi olugero lw'akamwa kabi akasasiro ganga
oyo yayanamye ebyali bikwata ku bulamu bwa Ssemanda era n'atwalibwa mu ttambiro n'aggyibwako omutwe. Kabaka Mutebi yatugamba nga tujaguza bwe gyali giweze emyaka 3 ng'ali ku Namulungu nga 31 Julayi 2023 nti waliwo abantu abatayagala Bwakabaka. Abo be mulaba aboogera ebya Swakaba ku mitimbagano be bamu ku bo bawendule era basasulwa ensimbi okuvoola ennono n'ekitiibwa ky'Obwakabaka. Beefuula nti boogeza kwagala naye balimba baliko ebiruubirirwa. Ennono bw'ogivvoola ekitiibwa kya Kabaka bw'okityoboola, bw'oyogerera abaami ba Kabaka amafuukuule, bw'olumbagana ab'omusaayi gwa Kabaka oba oyagala kuyenjebula Buganda n'ekiruubirirwa eky'okusuula Obwakabaka. Abantu abaseketera Obwakabaka bali wano mu Buganda okusinga mu Kampala. Bavujjirira abatamanya ŋŋamba ebweru wa Uganda mu bibuga eby'enjawulo bye tumanyi obulungi. Abo basinziira eyo ne bafundirira ebintu Bwakabaka nga baagala tunafuwe. Abantu abo mubamanyi naye ne bababuulira omulundi omulala. Tulinayo n'abantu ab'ekikulu ekirala abakola ekiro n'emisana okunafuya oba okukoonaganya amasigo okutudde Obuganda. Bakola ebintu buli muntu ne bwaba mwana muto byategeererawo nti bigenderera kunafuya oba nakusuula Buganda. Muganda agamba ekinaakubyako amenvu kijjira mu kususa. Abo abatwalirizibwa okubasusizaako amenvu bajjukire Omuganda kyagamba nti akusigula mu malinnya ogwo akuyita kadduwa nnema. Kyokka naffe tetutudde era tetujja kutunula butunuzi ng'omutanda waffe atyoboolwa. Era mumukkirize abo bonna abalya obuggalamatu olw'obwagazi bw'enswa. Abantu bano abawendule be babadde beekangabiriza ne bagenda ku bitebe bya Namibia mu mawanga ag'enjawulo ne beekola obusolosolo obutuswaza nga bagamba nti babanja Ssemaka. Abamu ne mu Namibia baazanyirayo obuzannyo buno. Olw'Obwakabaka bwa Buganda neetondera gavumenti ya Namibia n'abantu ba Namibia bonna olw'enneeyisa y'abantu ab'olubatu abatalina buntubulamu abeeraliikiriza ab'obuyinza mu nsi y'e Namibia, so nga Ssebunya bwa Musota yali awummulidde. Neebaza gavumenti y'e Namibia olw'okukuuma obulungi Ssaabataka mu myezi 3 gy'amaze mu nsi eyo. Yaffe yeesongeza ebweru n'ekitebe ky'omubaka wa Uganda ekitwala Namibia olw'okutukwasaganya n'ab'obuyinza ab'e Namibia, ate na byonna ebigendera ku bannansi ababeera ku bugenyi. Naye nga tutakubaza abaweereza b'empologoma ababadde naye ebbanga lino lyonna. Bakuumye obwesigwa era mbasaba bongere okukuuma obwesigwa. Neebaza abasawo abakoze obutaweera okulaba ng'obulamu bwa Ssaabalongo bwongedde okutereera. Neebaza Nnaalinnya Luga Agnes Naabaloga n'abooli Olulangira ate n'abo bonna bwe tubadde tulondera ebifa ku Nnantalinnya ku Kateebe ng'ali wabweru w'ensi ye. Neebaza Obuganda bwonna olw'obutaggwaamu ssuubi n'okutwesiga ate n'okutuwagira mu kaseera kano ke tubaddemu. Bakubiriza tunyweze obumu. Bwe tunaaba obumu abatusekereterera bajja kutufaako obukungu.
kamalirize n'essaawa eno. Ayi Katonda Kitaffe ow'omuggulu, tukusinza era tukutenda. Tukwebaza olw'okukuuma n'okubeera kabaka waffe Ronald Mwenda Mutebi II okuviira ddala lwe yagwa mu lubuto lwa nnyina okutuuka lwe yatuula ku Namulondo ate n'olw'okutuuka ku ssaawa ya leero. Twegayidde tunuulira baffe n'amaaso ag'ekisa, mwongere obulamu obulungi, muwe eddembe n'essanyu, mwongere amagezi alamule Okuganda era atulage ekkubo linaatuusa ku ntikko. Ayi Katonda Kitaffe ow'omuggulu, gonnomola ku Buganda emikisa, naffe otuwe emirembe, okwegatta awamu n'okwagalana. Katonda taliwo tayagala luzungu neeyambe. In the morning of 22nd July 2024 at 12:40 a.m. Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II returned home from Namibia, where he has been for the last 3 months. Ssaabasajja Kabaka had gone to Germany, and his health minders recommended that he recuperates in the 6th of May, and on the 24th of June 2024, I informed the people of family is what the people of Buganda should regard as authentic news concerning the Kabaka. While I in the kingdom, who are persistently utter falsehoods about the Kabaka's condition, there are also others who are intent on weakening the institutions by which the kingdom is upheld. Some of these come, and we shall do all that is necessary to thwart their plans. I urge the people of Buganda, on behalf of the Kingdom of Buganda, I extend our sincere apologies to the government and people of Namibia for all the discomfort that the actions of this disruptor security for our king while he was in that country. I thank our Ministry of Foreign Affairs and the Ugandan High Commission responsible for Namibia challenging period. I thank the medical personnel in Namibia, in Germany and elsewhere in Uganda for working professionally and dedicatedly as they continue to mine the Kabaka's health. I appreciate the support I've received from Nine and Bukadis Nabaruka and members of the royal family and the others with whom I've been handling the entire situation. I thank the people of Uganda for retaining hope and for trusting us during this time when the Kabaka was out of the country. I urge to be united and calm and to continue working together. Unity is the remedy against detractors and disruptors. And his kingdom. Ssaabasajja Kabaka wange. Okukoma kwa Ssaabasajja Kabaka kitegeeza emikolo gy'amatikira ginadda mu lubiri baagala nnyo obujja okumulaba omulungi yanze. Tusaba kutulunganya. Tusaba kutulunganya nga bannamawulire naye ate era n'Obuganda okutwalira wamu. Waliwo ebyayitingana ku visa ey'Omutanda naye tobikonyeeko. Abantu abamu ne balowooza nti oba byebyaviiriddeko Omutanda okudda nga bukyali oba ebbanga ly'abasawo lyabadde lyeryo eryamuwaliriza oba eryamusobozeseza okukomawo mu Bwakabaka. Mbuuza ki ekiddako kubanga wabadde oyogera ku airport ogambye nti Obutanda nateera twabagambye nti bakagera ate era nemuzima wangabi naye nga bwe nayogedde ndowooza ku kisaawe tusoosowaza bulamu bwa Kabaka. Gamba nti nywa amazzi mangi, oyinza okugamba nti amazzi gakalubiriza, amazzi gatawaanya. Nze njagala kunywa micungwa. Emicungwa giyinza okukuwuliza obulungi ku ssaawa eyo naye ate bw'ova ku ky'omusawo
ekyogerayo kubanga tumwandukoledde. N'olwekyo ffe tuli ku byabasawo bwe bagamba nti nno adde ku mirimu nkakasa ne bannange bakolona kye baagala namwe kye mwagala naye tujja kuleeta ku byabasawo. Era oyinza namugamba ekibuuzo kya Dickson Mukulu twalangirira enkolo gyena kubeera mu kiiko e Namirembe, era omulabizi w'e Namirembe yafumiza n'enteekateeka bamaze okweteeka essaawa zitegekezebwa abayimbi beetegese katoyinza agamba mu nnaku zino entono bwezi ate atujuludde tugeze mu lubiri lwa Kabaka akomyewo. Kabaka ye muyima w'olukiiko lw'e Namirembe oba Dickson akimanyi, era kanisa eyo ziriyo Ssekabaka Daudi Chwa ekyamazima, era Kabaka wa Buganda ye muyima w'ekkanisa y'e Namirembe. N'olwekyo tetujja kuva mu kifo ky'ekkanisa ekyalangirirwa edda wadde nga Kabaka waali. Ebya visa ab'omutimbagano baagala okubisa kubaza. Kabaka abadde wakudde okuferenamidya nga 21 eyali enteekateeka y'abasawo era yali enteekateeka yaffe, naye bali ab'ekifo Kabaka w'abadde bwe baalaba nti ennaku kubanga omukungu e Namibia wamu ennaku 9 e Namibia bannayuganda tebeetaaga visa era wagenda Namibia mu passport temba visa, naye bw'otuuka ku kisaawe bw'otaba mukungu kati nga byonna amakungu toli mukungu olwakwa sabbiiti 2-3 oveeyo ofulume bw'obeera omukungu bakuwa ennaku 9 kati ko baayikola mu ngeri era nga bakozi ba gavumenti babeera nnaku 9 zinakwata ate ennaku 2-3 kati aleme okuyita ku kisaawe ennaku ziweddeko naye Kabaka yayagala okuteekateeka okudda naffe tukimuyita bamuweera tuteekateeka okudda. Era singa twali twagala nti bamubeere naku sirowooza nti olwengeri yonna tebandigaanye kubaka Kabaka munene kyenkanidde awo olaba n'ab'e Namibia olulabe nga zitooberera naye Kabaka yali akomawo era twawuziganya n'ab'ekitebe kyaffe ekitwalanamibia toganda Kabaka temukizitoya nnyo. Kale ebintu bakaba si ensonga yabadde atususa okudda. Shabiba yabuze kiki ekiddako bulijjo bagamba nti ffe Kabaka bwatuwa obuvunaanyizibwa tulina okutuukiriza ddala abantu gamba byekola, bw'aba taliyo tusigala tubikola wadda tuwuza olutabaalo ekirina kukola mirimu gya Kabaka nga bwe tukitambuza wali kuddirira n'akatono naye ndoza kati amaanyi natugala nanveewo Ndola ndowooza leero tetunaabeera ne balutwala ne kuruzi tebaawulinda kati enteekateeka Namutayika 2028 yayisitole mu lukiiko. Mu nteekateeka Namutayika tujja emirimu egy'okukolebwa, enteekateeka Namutayika ye strategic plan, emirimu egy'okukolebwa ye work plan, mwe tujja emirimu egy'okukola ate mu teeseteese mwe tujja activities ebintu byennyini bye tukola kimu ku kimu ebintu bikola ne tubyanjulira omutanda n'abisembera bwe tutambulira. N'olwekyo tuleeta tugenda mu maaso nga tukubiriza abantu okulima emmwanyi nga tubakubiriza mu bavubuka okwewala lukenenya makona musukulu nga tukola bulungi wansi nga tusimba emiti nga tukola emirimu gya Kabaka gyonna gyatwagaza ekyo kyekiddako awo nno. And much as we, the officials, would want him to appear in public, I think we've got to listen to what the doctor said. If they advise that it's okay for the Kabaka to appear, he will appear. If they say it's not okay, I think the best thing would be to follow the instructions of the medical team. The ceremony is the anniversary celebration shall be held in Namirembe Cathedral. The presence of the Kabaka here will not make us change the place which we announced a long time ago. Namirembe has issued a program for the 31st of July, and as many of you here may know, the Kabaka is the patron of St. Paul's Cathedral, Namirembe. So there is no reason for us to change the place where the celebrations will be, because Namirembe Cathedral is pretty much, you could even say, a
It's because of the Kawako of Uganda that cathedral was built. So, in Naminano Cathedral, and I urge all of you to attend and members of the public. Is a way we continue to do that. When he's here, we shall continue to do that. Of course, now with his presence, we work with renewed enthusiasm. But we are going to work on our activities as they are laid down by my colleagues and I. You got